Okay, mujye bariko muri mutya nze waswa Emmanuel Facebook of course kutubera. Then Rose Construction ku 0788 84 75. Ate bakola ku nsonga za kuzimba banonyeko. Bakuyambe bitambule nga biri clear. Alan oli otya ku Diamond kutumide. Ne mikono gyange mwenna abagobera lifestyle muli bamaanyi nnyo nnyo mukola kyamaanyi nnyo mbaagala nnyo n'okusinga kye mulowooza abali b'ebisiyaga obanna ng'obuli b'ebisiyaga nga bweyongedde waliwo promota omutegesi w'emiziki mu kibuga muno amanyikiddwa nga promota Ali ono abasiyazi mukaaga bamusiyaze kati wakino bakiyita batya kulepinga kusiyagalinga sikitegeera it's quite a sad story. Our promoter Aliono abadde ne mukwano gwe amanyikiddwa nga Kim Love. Kim Love yoge mulabako alinga omukazi ataddeko ebiviri ku mutwe ne promoter Ali yoli wali. Promoter Ali yes muli wa bisiyaga okusinzira bwagamba. Kim Love muli wa bisiyaga kabisa ne babadde ba mukwano omunga si muli wa bisiyaga omulamu muli wa biki kakati munange promoter Ali yakiguddeko. Abana bamusiyaze yenne mabegatonya musayi otogerera nyiga biwundu ono bintu si byangu munansonyiwa naye ojula okuseka muko ono bambi abadde long time friend we Kim Love omuli w'ebisiyaga agenda mu amuyita ewaka bwe babadde yamugambye munange jango nkyalireko Ali bamuyise okusinzira wanyonyola agende akyaleko ewa Kim Love omuli w'ebisiyaga ye nga amanyi agenze kukyalira mukwano gwe kukapate just around home bw'atuuka ewaka bafuna mwakadde basekaaseka muko ne bakyalibe Ali Kim Love ayanjulira Ali munange wano olaba mikwano gyange omanyi patebeerako enguuli mukulu Ali nga bamuwa ebyokunywa kati awo saategedde Ali baakuwadde byakunywa ki mwabadde mu nguuli oba baakuwadde byakunywa nga balimu akakuba bambi gayi mudakika abiri Kim Love promoter Ali okusiza banyonyola mudakika nga abiri yabadde amaze okuba nga anogoseeko nga n'okuvaako avuddeko agenda okudda engulu after hours saawa nga musanvu ez'ekiro mutumbi nga abasajja mukaaga okuli ne Kim Love bamwetoolodde bava mukolako mikolo agenda okukiwa okutunulako emabega ng'atonnya musaayi mudachi ke na lokasitulo bulumi obwachike cha wagulu I can't imagine banna we kuba ekifaananyi awo n'okwesiwa neswana gwe gayi nga wakigudde kongoli n'ennyo gwe muganda wange kibi nnyo dala promoter Ali ekyakutuuseeko mukwano gwe obadde omanyi yategedde butegeezi nti bamaze omusiyaga ngatonya musayi mabega ngemabega mbabuukirira mwana obanji komye wano story byebino byamutuuseeko best friend wabadde muli wa bisiyaga baganda bagamba mbulira mukwano gwo nkubulira emize gya muba mbulira emize gye just imagine being a friend to a gay oba okubeera mukwano gwo muli w'ebisiyaga then n'ogende ewuwe boy ne bamusiyaga okitegeera. This is very bad. Ali ekyakutuuseeko kibi nnyo. Baakusiyaze mu kirindi musajja atunga wakya balabye nnyinnaku. Basajja mukaaga kweri ne bakuyisamu waya emabegaawo. Muganda wange. Kibi nnyo. Anyway, bebe musajja byamutuuseeko Ali ku ddwali anyiga biwundu bye mpolampola nga weejjanjaba. Mbadde okusaba abantu bano bwe kiba kisoboka bavunaane. Bw'oba okyalina omukisa ogubavunaana mpozi nga naawe onootugaba nti oli muli waabyo. Because, igwe. Six men bonna nga bayimidde bazireze bati waya bava kusiyaga omanyi kyakitegeeza wakiguddeko bambi abasajja mukaga okusiyaga omulundi ogumu awo kino kyakuyiga muirimu efulani bweobeera awo ng'olina mikwano gyo simaze olina mukwano gwange atunda kaboozi how sure are we nti oli mukwano gw'oyo atunda kaboozi nga bwe tokatunda mukulu Ali however much Kim yabadde mukwano gwo but onsogera jikakasa achi ntoli ya bisiyaga nga nawe nga mukwano gwo muli wacho okitegeera and how did you get the guts of going home in someone's home kale yade mukwano gwo naye
ositokotya nokende uwe nosanga abasaji yanda man chibinye cha kutuseko sibenaga njogala kunyonyola munsi ndi gwe tuli abisiyaga ngatuli mukwano gwa bali bebisiyaga kitegera wili omuze gwe bisiyaga gukuze mugwanga muno gwe yongedde munji kino cha kwiga mbere begendereza nyonyonyo mwegendereza nya abantu abayita simaya gori njangu kapate kano njangu akabaga kano njangu kolebuti enaku zino mukampala muno abakola akole bitu bitategerekeka wano brown sugar yateka juzi party nga ya sex kugenda kola kabozi na kunganya banne mu kiyumba batu nga 15 ne batandika sex kumala na ku 3 nga tebana kibakola kirala okujja okunyumya kabozi buli lunaku kati nono ba kuise kupate pate chikachi mumala kagenda kupate zabaisiye ko chalo angambise kupate man this is a very good example wa dechibe cha mtu useko na hii sana example elimu ina abata tulako waka abata gwa kuzunga mtu agaje ankupate na no malaga sukumbiza sema mgena kuzi house party zebyo now this is going to be gonoge na foka mzee it's going to become a habit because man oh ha mganda wange wachugudde ko ne gendo lope gendo lope atemi kwano ja fetch be chakwiganyo je muri tomalaga zungira makaga abantu bote olokuwa gondi akuyise bwade sema jangu tuna house party bagenda kusiya gangwe bakoze promoter ali mganda wange chiwinyo ku music industry eno nokubanga ebizenga ekisongizo kubanga kisusensera nokutusalako nze wa Emmanuel atusizira Kampala Uganda okubanga tuliziganya.